Hello guys, mugamba mutya okulamu kugamba chika usubine ti muli very fine. Onako ulwale nge da kogira kumoto wa gama atenzo frazia. Umutu ni kwa ngamba kugambi chigambo. Ebintu bintu ukako. Tinze nze bandu gane bintu watamanyi episode bisinga wachava mtewe waluga. Mulimu emitwe emyangu, mulimu ne emitwe ejitali emyangu. Oshitegera bulungi, uli asobola okujja na kola ekintu ne kigaana kukwata. Reason being nti gwe tebamala gakuluga, tebamala gakolerako bintu bya mastani. So kati gwe omuntu ng'omanyi oyitidde mu bulamu obw'okunyigirizibwa. Mpuliriza ng'abantu banno be bakuyisa mu bulamu obw'okunyigirizibwa. Ogenda kunfunirayo omusulo gw'okumakya. Katugeze nti guno gwe musulo gw'okumakya. Ogulaba bulungi. Katugeze nti guno gwe musulo gw'okumakya. Ogufunye gwakumakya. Ogenda kunfunirayo eggi. Ligenda kubeera eri limu. Ntegeerekese bulungi, ojja kunfunirayo eggi ligenda kubeera limu. So eggi lino tugenda dimixinga mu musulo gw'okumakya. Omekinga shuwa nti eggi lino olyasa bulungi ne ligaana enjuba eri kye tutayagala esobole okuba ng'eyatise. Twagala enjuba eyeebeere wamu. Tegerekese bulungi. Then wetuba tumaliriza ebintu bino, kati ngenda kulagako wano eno. Olaba akagiraasi kange kano. Kalimu eggi, kalimu amazzi nga bw'ogalaba. Ng'omuntu ayanguyibwa okukolebwako ebintu byonna, bakwogerako, bakola batya, you know that kind of stuff, ebintu ebitali birungi. Tugenda kufunayo n'omunnyo gwonna gw'olina ewaka. Munnyo gwaffe tugenda kugufuna. Kati olwaleero mbalaga kye tugenda okuba nga tukola. Kiwulira bulungi? Munnyo gwaffe tugenda kugufuna weguli wano gundi kumpi. Tugenda kwata omunnyo guno tuguyuwe. Omekinga shuwa nti oyuwa kungulu. Ntegeerekese bulungi, ojja kubeera oyuwa kungulu olw'ensonga bw'onaaba toyiye kungulu, enjuba eyinza okola ki? Eyinza okwatika. Naye enjuba eno singa eyatise, eyatika, ebintu bino ogenda birekawo okumala eddakiika 15. Olubiteekako omunnyo n'olaba ng'enjuba eyatise, omanya there is something bad. Ogenda kusaba, ogenda kuyingira mu kusaba okw'amaanyi. Ebintu bino birina kubeera bwebiti. Obiraba bulungi. Enjuba erina okuba ng'etudde wansi mu glass. Amazzi g'enjuba galina kuba nga gali waggulu gatengejja. Bw'onaaba omaliriza ebintu bino, ogenda kukwata bulungi glass y'obwoti. Beera mu kifo nga temuli mwaleekaana. Yogereramu buli kigambo kyonna ky'oyagala. Nti weggyako amalogo gonna. Osindika buli kimu. Bino ebintu tugenda kuba tukola. Tugenda kuba tuzzaayo amalogo okuva gye gakola ki gye gaava, ebigambo gye byava. Okitegeera bulungi? Oyogerereko ebigambo nga bingi. Like ky'owulira mu bulamu bwo ky'oyagala okwogera ky'oba oyogera wano. Ng'otaddeko guno guyina kuba musulo gwo tegalina kubeera mazzi. Nze ntaddemu amazzi olw'ensonga siyina musulo budde buno. Bagenda kuyomba. Kati gw'olina teekamu musulo, okitegeera bulungi, ogenda kuyingira mu kusaba. Osabe. Osabe. Bw'ona amala okusaba, ebintu bino ogenda kubiyuwayo wabweru. Bati osobola okubikola obudde bwonna, anytime you get. Okitegeera? Okumala ennaku 7 togenda kusigala kyekimu. Osobola okusaba ng'ogamba nti nzizaayo buli ddogo lyonna libannyambaza. Nzizaayo buli kigambo kyonna kibi ekisigaanyiza obulamu bwange. Nkizaayo mbannannyini bwo. Buli muntu yenna eyanjogerera ekigambo ekibi ekisiraanyiza obulamu bwange, njagala kiddire ye. Bw'onaaba omaliriza,
ebintu byo ng'obitwala obiyiwa. Kitegedde bulungi nga obitwala okola ki? Obiyiwa, ogenda kuwamaliriza buli kimu. Y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga omuntu asobola okujja n'akuloga. Like n'otabaako ky'obadde. Omuntu n'akugamba ebigambo n'otabaako ky'obadde. Tuyina abantu olina ajja nakukolimira n'alowooza nti kigenda kukwata, nekikwatayo, nekikwata n'abaana be, nekikwata n'abazzukulu. Okitegeera bulungi? Nga gwe wabeera nga akamereke. Nga mu bulamu bwe yayagalanga nnyo akuteeke wansi. So this is the way, engeri gye tugenda okuzzaayo ebintu ebyo. Bijja kubonyaabonya nannyini byo, bibonyebonye n'abazzukulu n'abaana. Ffe tusimbudde, tweyongereyo. Mbeere bulungi, mweraba ky'otategedde, buuza mu comment section. Guyina kubeera musulo, tegayina kubeera mazzi.